alina Bible ojja kusomerako luli mu Yokaana 3:17 musomerako lunyiriri olwo briefly alina Bible. Kubanga Katonda teyatuma mwana we ye mu nsi okusalira ensi omusango. Teyatuma mwana we ye mu nsi okumusalira ki? Okugisalira omusango. Naye ensi erokokere ku ye. Amukkiriza tegumusinga. Amukkiriza tegumusinga. Naye atamukkiriza gumaze okumusinga kubanga takkiriza linnya lya mwana eyazaalibwa omu yekka owa Katonda. Katonda tatuwa mwana we ensi agisalira omusango. No. Awa mwana we mu nsi ensi ebeere ya ddembe. Amina. Ebeere with freedom. This is total freedom. Erongendere mu Barumi essula ya 8. Romans chapter 8. Katonda taliwo kusalira musango abaluganda. No matter what. Katonda taliwo kusalira musango. Ne Katonda aliwo kulokola. Bw'olokolebwa ova mu butamanya, ova mu buwambe n'obeera wa ddembe. Amina. Ova mu buwambe, ova mu butamanya n'obeera waki? Tosobola kubuulira njiri. Tosobola kubeera wano nti waliwo lwa Sande, n'obeera waliwo lwa kusatu, n'obeera waliwo lwa kutaano, n'obeera ogenda kubeera lwa Sande. Abooluganda Katonda nga takuwadde ddembe tekisoboka. Let me tell you, eriyo omwana yakedde n'agamba nti tekeddwa ogenda wa? Naye kyamukute teyakitegedde. Let me tell you, obuwanguzi kuba kuwaguza. Obwakabaka Katonda bamutwala kuwaguza n'amaanyi. Tebiri byakusanga awo nti nze nalokoka. Sirika kubuulire lwaki nze nalokoka. Naye nga toyogera nsonga lwaki walokoka. Oba ofuluma mu nnyumba n'obawo amaanyi agakutuulako. N'obawo amaanyi agakugandika kugamba nedda. Waakiri tofuna omuganyi ng'aleese enkota y'ettooke n'enkoko. Era oyo n'akudaivatinga n'ogamba ate be mbadde ngenda okusaba ku kyaki ate babindeetedde. Oba okyagendayo. Let me tell you, this is what happens. Omwana aba afuluma ennyumba oli n'amuwa omugaati n'ekikopo ky'amata. N'amugamba kati kikutwala ku kyaki nawe sooka otuule nkubuulira olugambo lwa neighbor. N'agamba owange kaseera ennaku za partnership nezikyaliyo nnyingi eza special Friday. Abooluganda abantu bagenda mu maaso. Abantu bakulaakulana. Waliwo ky'owangula olwaleero, waliwo ky'ogenda okuwangula ku Sande, waliwo by'ogenda okujja mu linnya erya Yesu. Amina. Buli lunaku lulina ebyalwo. Gamba buli lunaku lulina ebyalwo. So bw'oba oliwo olwaleero, waliwo olwe Sande, waliwo olwokusatu. Buli kimu Mukama Katonda abaako kyakuggyako mu linnya erya Yesu. Amina. Because there are too many spirits. So nga tugamba Mukama tukwebaza olw'eggwanga lyaffe okugiwa obwetwaze. Bannange obwetwaze kintu kikulu nnyo abooluganda. Okufuna eddembe kintu kikulu nnyo. Naye bw'oba ofunye eddembe ng'eggwanga naawe weetaaga eddembe mu nsi yo. Amina. Weetaaga eddembe mu matwale go. Weetaaga eddembe ku mulimo gwo. Weetaaga eddembe mu maka go. Amaka galina obutabanguko. Abakka abantu tebagala kukkaanya, tebagala kwogera kimu. Naye tugambe tuteekeddwa okuyimirira ng'abaana ab'endeegi. We need that total freedom. Eggwanga bali baligamba tubeere n'eddembe. Puliza obuweereza tubeere n'eddembe. Abantu mukuba ku mirimu mubeere n'eddembe. Ate yagaliza munno mwagaliza ekirungi, mwogerere ekirungi. Bw'oba tolina kirungi ky'oyogera sirika. Please, you are meant to pass on the message of peace, a message of reconciliation, a message of love, a message of patience, forgiveness and joy, kindness. This is the message. If you don't have that message, don't exaggerate the negative. Others are just good at exaggerating the negative. Gundi wamulabye yaza sikati yenge erimu ekituli. Nesi says speaking ku bintu byonna walabe ku church walabyemu kituli. Ate no mwatu kyovolaba omuntu oyo yatawangula kubanga yatunulira bintu byabalala tatunulira bya Katonda. Kye kitawanya. But when you come and you concentrate on what has brought you, kusaba saalayo, kwewonga, kukkiriza Katonda, abooluganda ebisigadde Katonda yagenda okubikumaliriza. Amina. When you partner with that power, ofuna revelation, ofuna that power, ofuna amaanyi ag'okubikkulirwa. That's why I need that power of meditation. Buli omuntu walakalira ofuna that power of meditation. N'ogamba naye Yesu ono, Bayibuli etugambye buli abeera mu ye abeera wa ddembe. Kiki kyategeeza? In other words, emisango gyonna oba weejeerezeddwa era abali mu Yesu
mwenna muwazo okwejerezebwa tokyafugibwa byakika tokyafugibwa mayembe tokyafugibwa lubaale mu Kristo oli waddembe gamba ndi waddembe waliwo atakyogera kubanga era tannakitegeere gamba omanyi obuwanguzi tugenda kulaba how you are freed obuwanguzi is freedom is about confession is about what what you confess is what you get gamba what I confess is what I receive victory success is by confession when you confess negatively you receive negatives when you confess positively you receive positives amina so the power of confession in your life determines where you belong when you confess byayanga era bikola ki when you confess a negative you get a negative abolugano bw'oyatula ekibi ofuna kibi nze sirabangayo ejjinja lye bafumba ne lifuuka nnyama wali yalyabyeko nti mbadde nteesa obugi mu sefuliya nsanzeemu mwattu enkoko wali wali agulabyeko maybe ashiri ono wali wali abirabyeko kyokonfesinga kyofuna that's why buli wokkiriza Kristo n'okonfesinga Yesu kyali nti muwanguzi yakuwangulira abooluganda ebyo bigenda okuteeka mu buwanguzi amina abalala nga banoonya ensi byenoonya gw'onoonya ebyeggulu abooluganda your life can never remain the same kankubuulire abalala nga bakyanoonya ebyensi kati abalala bali mu kulwana bawange taguze ennyama tebankoze enviiri twanguliddeeyo omwenge abalala nga bakyali mu kulwana n'ebyo laba gwe wooli otudde owulira njiri weebuuzeeko oli kyasigadde asigaddeyo okukola ki at the end of the day nkya kyagenda okwogera okimanyi ne bannange Katonda ono nze Katonda ono yansobera nze buli kyemusaba ekyange takikola mu budde naye gundi do you give him time is a priority is on the list osookanga noonoonya priority areas priority what 1 up to 10 Yesu agwawa before any complaint agwawa then womanya wagwa tandika okwogera bw'oba tonnaba kwogera anything oteekeddwa okumanya omusajja oyo namba meka that's why ali kyetaaga na kwogera ebikolwa byebiraga bikolwa byebikola ki byebiraga that's why isa Mukama on such a special Friday and on such a day of independence Mukama akumpeera a double portion of his blessing a double portion of his blessing akumpeera omukisa gwa double sincerely speaking kitwala Katonda okutegeera ebintu bino because at the end of the day this is our faith is action our faith is movement our faith is doing what is of God tetujja at one time expecting eggulu lino lijja liggwe wansi for instance litusasulira ekizimbe kyetugula abooluganda yenjiri ewange temugisuubirayo temugisuubirayo abasumala bajja kulimba nedda kino Katonda yakikoze nabadde awo omusajja n'aleeta obukadde 15,000 naye nga amazima amatuufu yali yawutereka nze okukkiriza okwekiguumaazo ewange tekubaayo nze manyi bulungi 10 kyoleeta 2 gyoleeta gye gitusobozesa okubaako betusasula ne tugenda kulaba ekola ki eddako ate jjukira buli kyokola naawe Katonda akulekerayo omukululo ogugwo kuwangulira kubamu akafaananyi ofunye akakadde k'essente kamusiwe waawo kakadde kamu ojjeeko emitwalo 10 mitwalo emeka 9 kiba kyani lwaki oyagala ogambe Katonda ono ye lwaki muwadde 10 ekyende ekyange lwaki kyo nekikono naali katutte kati gine 10 gyempa Mukama nedda leka nsigaze ekyende nogenda kulaba akakale nako bw'okatwala byonna bifiira wamu ekizibu kiriwa mwagendeddemu ekitali kikyo akusaagadde koogera
is a simple principle. This is a simple principle. Actually, waliwo principle gyoteekeddwa okusaba Katonda n'omugamba Mukama nsaba ongaggawaze nange nja gaggawaza abalala. Yiga okukisaba olwaleero, kitandika olwaleero. Mugambe Mukama ngaggawaza nange nja kukola ki? Bw'oba tokiteekedde tokisaba. Kubanga ojja kuba ova wano nga waliwo akusindikira obukadde obwo nga kikemo. Olwo nabo yakabukusindikira oveewo omusajja nga ayambadde bulungi suuti alyoka akubulira mukazi we nga bwe yasuze enjala. Akugambe empaayo emitwalo ebiri ogambe gwalabika obulungi gwaŋŋamba emitwalo ebiri. Naye gwe bava kuwa obukadde obwo kati olyoka okome ku obwo. Kubanga ekigambo kiwayogera wakyerabira. That's why basoma Yokaana 10:26 agamba Mwoyo wa Katonda ajja bajjukizanga n'ebyo ebyaliwo. Wataaga Omwoyo akujjukizenga ebyayita. Wataaga Omwoyo akujjukiza n'ebigenda okubeerawo. Kubanga abooluganda obyetaaga. In the spirit, don't forget. Mwoyo bw'abaako ekirondo kyambadde ekiro era olugjawo n'akindaga bulungi. Julius olaba kiri kino wadde nkugamba ekiro omuntu wuuli wuuyo amukulaga bulungi oyo abeera Mwoyo wakujjukiza. There are angels in church. Zo zibeera okukujjukiza ekyaliwo. Twalina jjajja ewaffe yeka omuwe ekyokulya after 5 minutes ng'agamba nange nga temumpa kyakulya mwagala nfe naye ng'ava kulya ng'anywere n'ebikopo by'amata 5. Kati oyo mulala yali akaddiye nnyo. That's dementation. Kati oyo nawe bwali bulwadde. Oyo jjajja yali tajjukira nti alidde. Naye bw'obeera mu Yesu kyasookera ddala kiri kimu kukujjako buwambe. Gamba kunzijjako buwambe. Naye omanyi nti omuntu obeerawo naye nga waliwo ebyali byakuwamba. Omuntu nga wawambibwa mu butamanya. Abamu bawambibwa mu bika. N'agamba kino n'akikola ntya? Nze Omukatoliki ajjudde bw'ati. Nze Omukristaayo ajjudde bw'ati, Omusiraamu. Nze kino nyinza okukikola ntya? Obwo bayita obuwambe. Christianity is not about religions. Christianity is about faith in Christ Jesus. Si madini. Christianity kukkiriza. After this why I love Christ. Yebazibu omusajja oyo. Yatujjako ebyo ebyali bitufuga. Yatujjako obuwambe. Obw'Abaroma. Obw'Abasirians. Obw'Abababylonians. Yabutujjako obw'Abagriisi. N'abutujjako. N'atuwa okukkiriza mu mwana we. It's not about religions. It's about faith in Christ Jesus. So bino byonna byetukola byakukkiriza. Kyobola omusajja ali eyo bamuyita Bisaka. Ye bwe yakitegeera yatandika ddiini ye okukkiriza kwe. Faith of unity. Okukkiriza kw'obumu. Yatandikawo kikye. Kubanga kitegeera butegeezi it's not about religions. It's about what? Faith. Yesu yazaalibwa mu madiini ag'Ekiyudaaya. Niyo yakuba n'agamba no, I have not come to abolish religions but to fulfill them. In other words, faith is above religions. Okukkiriza kuli waggulu wa ddiini. So in other words, eddiini ziteekeddwa okunywera mu kukkiriza, ziteekeddwa okugenda mu bulokozi. Kati bwe zimala okulokoka, ekitegeeza mu Busiraamu oveeyo. Bw'okitegeera mu Katoliki oveeyo. Bw'okitegeera mu Busiraamu oveeyo. Bw'okitegeera mu Buyuda oveeyo. Kubanga this is the wind of Christianity. It is faith. Kukkiriza. Yeebazibwa Yesu yatulaga ekkubo. Nti mu ye tewali musango. Waliwo oyinza okubeera ng'olina embeera nga yo yakulemerako. Ng'obusungu bwakulemerako. Ne bwe lugambo nga lwakulemerako. Bwe kaba kawala gy'owulira ng'oyagala okukanywa. Nze dda nga saagala kuyita ku ddipu. Naye kati njiyitako nga saagala najjirako. Ngamba kalira oba nanywanga biki bino. Bannange bw'otegeera amazima gakufuula wa ddembe. Gakufuula waki? Buli mwana gw'olaba ng'abula tannafuuka waki? That's why Sam omulimu ogw'okubuulira enjiri natuuka lundi mbuuza mu kisenge kyange Mukama omulimu guno wampa gwaki? Because waliwo ekintu ky'olabira ddala naye ng'ogugamba takola ki? Kyova olaba abaana bano abasomesa mu masomero gano aga nasale nze nsaba nnyo basasulwenga ssente nnyingi. Bannange okukwata kamuhangi n'okawandiikisa mma. Nzaakulabira obuzibu. N'avaamu n'awandiika erinnya lye.
gwe mulimu gutubera nagwo ate nga babuulira bya professors the educated bategeera ebyensi naye ebyomwoyo totally blind. That's why the government bagamba these are atheists. These are what? These are ebyago tebabiriiko. That's why muwabera mu Yesu sabanga nnyo Mukama akubikulira ebyama bye. Ebiki? Ate ebyama byagenda bikubikulira ng'olina ekigambo mu ggwe. Funayo olunyiriri lumu lw'oyimiriramu ne lukuwa amaanyi. Olunyiriri olu otandike n'olwo. Ate z'otamanyi tozookya. Z'otamanyi tezifuuka za bannabbi ba bulimba. Z'otamanyi tezifuuka za bafere. It's because tozimanyi. Weewaawo. Baba oliwawulira kye ŋŋamba. Bino bye bitabanya abantu mu makanisa. Actually mulina omukisa. Omusumba wammwe is holistic. Amina. Gwe mukisa gwe mulina. Nze kumulya Katonda kyambikulidde nga sina kwagala kumanya musumba oli kyabuulidde saagala kumanya. Nze kyenjagala kiri kimu Katonda oŋŋambye eki. I don't preach people. I preach the word. Kubanga manya ekigambo kya Katonda kyawa omukisa. Kati gwe funayo olunyiriri lumu olugamba lutya ababeera mu Yesu. Soma olunyiriri olusooka oluwulire. Kale kaakano wulira olunyiriri nga luno. Tebaliiko musango abali mu Kristo Yesu. Waliwo wulira olunyiriri olwo? Kaakano tebalina musango abali mwani mu Kristo Yesu. Oli mu Kristo Yesu? Weewaawo. Wange Nziraamu oli mu Kristo Yesu? Ye dade. Owuli oli mu Kristo Yesu? Ye. Neki ekiraga nti oli mu Kristo Yesu? Namukkiriza. Wamukkiriza? Wamukkiriza otya? Bikolwa. Mu bikolwa. Aha. Nasalawo nendeka bakatonda bonna nengoberera. Bakatonda bonna n'ogoberera Katonda atalemererwa. Namusenga. Ebikolwa bye bijjayo kye wasenga. When you believe, bokkiriza. When you believe and you don't have faith, your belief is in vain. Teryagenda kumanya butuukirivu bwo. Teryagenda kumanya kiri mutima gwo nga tokikoze. Amina. So buli lwakola ekikolwa ekirungi n'obaako omuntu gw'osanga mu kkubo n'omuyamba agenda gamba wow omusajja ow'omutima omulungi. Omukazi ow'omutima omulungi kubanga okoze eki? Ekikolwa ekirungi. That's why good works are key in the manifestation of God's power. Ekisa, okusaasira, okwagaliza bikulu nnyo eri Katonda ono gwe tusinza. Amina. That's why agambye mu Kristo teri abali nzira mu lunyiriri olwo. Kale kaakano tebaliiko musango abali mu Kristo. Tebaliiko musango. Kati kambuuze ejjembe libadde likwagaza ki? Ate ng'oli mu Kristo Yesu. Obwavu bubeera bukwagaza ki? Ng'oli mu Kristo Yesu. Ekirwadde kiba kikwagaza ki? Bw'oba ogamba oli mu Kristo Yesu. Akugeya akwogerera akwagaza ki? Ate ng'oli mu Kristo Yesu. Are you getting me, people? If that is still happening, then there is something not yet right in your life. If that is happening, then there is something not yet right. Katonda akyalina kyakamula. Katonda akyalina kyakola ki? Kyakamula. Alina kyakamula. That's why waliwo olunyiriri lw'omwenda lugambe lutya. Soma olunyiriri lw'omwenda olwo. Yangu yaako olunyiriri lw'omwenda olwo. Naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo obanga omwoyo gwa Katonda atuula mu mmwe. Naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo oyo si wuwe. Bwe ŋŋamba ndi w'omusajja oyo ekitegeeza ebyo biteekeddwa okubeera mu nze si weewaawo. Bwe bibanga tebiri mu nze ekitegeeza sinnaba kubeera wuwe. In other words, when you are in him, all is done. It is well with my soul. When you are with him, it means it is well. Kati kibuyaga ne bw'aba akunta omugamba gwe kibuyaga kunta nze ndi mwani? Bajja nze ndi mwani? Gwalogaloga naye nze ndi mwani? Gwakolima naye nze ndi mwani? Abooluganda oba amaze okunafuya omulabe.
You belong to the Spirit of Christ. You belong to him. Amina. That's why buyabera mu Yesu abata kyali na musango. Chobola wana basinga kibatawanya nnyo gundi okutwalabanga kukubonga yeetunda nti naye yalokoka wabula obulokole buno nze sijja buyingi ekikutawanya kiri kimu omulabye nga ali kukubonga yeetunda yali mukatuliki. He was a Muslim. She was a Muslim. She was a witch doctor. Ebyo yakoliranga ebyo naye kati ono yakoze eki emyaka 3 Teddy abadde anywa walagi. Nze nga nakalaba Teddy 2 years now. Nga Katonda amuggyeko ekikolimo eky'obutazaala ate nga yazaalako dda naye ng'olubuto lwali lwesiba for over years. Nesaba n'atereera kati oyo yamusanga eri nga bali mu bibaala ku keke ara yaabwe n'agamba oyo omuwala gwe mmanyi yabeeranga ku ara sigi yabeeranga temukikwata bubi ngeza bugeza ate ne Teddy gwe njogera mulala si yono kati emyaka 3 gye bamumanyiramu ng'ali muke ara kati ebiri yalokoka yakyuka bw'omusanga ali ku chachi ng'abuuka akuba matendo n'ogamba bannange oyo omuwala yabeeranga wali ye yabeerangayo naye bwe yabeeranga eno yasulanga wa jjajja bbaamu oba oli wakitegedde kati ate wali badde osanyuka nnyo nti ewa jjajja bbaamu yavaayo kati asula ku Farm International Church kati eyo byanjawulo oba oli okyategedde nosanga omuntu ng'alemerawo amunenya oyo omulaba tebali muwadde nakazindaalo gwe nalekanga ku jjajja bbaamu n'agenda ne wa jjajja Ndawula ne wa Mukasa yalina akazindaalo ka Yesu n'ebyekirokole. Please teyajja kujajinga yajja kulokola wamusanga eyo kati nze mmanyi ali eno eri yali yabula kati yavaayo ky'abantu ba Yesu abalokole abana b'ekisa era n'eddembe tuli baddu bani tuli ba Yesu edda twali ba Sitaani ne tusenguka. Ate mwigego okutapinga amafuta abeko gwasengula ogamba asenguleze wali wagamba asengule Teddy ate gutagala kusengula wali wategeddwa okusengula nga akujja mu kansa wali wategeddwa okusengula nga akujja mu sukali ategeddwa okusengula nga akujja mu mayogo ategeddwa okusengula nga akujja mu birwadde ategeddwa okusengula nga akujja mu mitwe egibobba nga akujja mu mabanja okukyayibwa alyoka akusengule akuteeka mu kisa ekiwangulisa ddala mu linnya erya Yesu gamba asenguleze. Amina. Twali bafu kyova olaba bw'oba walokoka towuliranga muntu akubuulira ebyayita. I love the word of God. Forget the past. See, I'm creating something new. Katonda aliwo okutondera kipya ozuuza ekimala kekaseera obeere waddembe mu Yesu. Abooluganda tuuza akabina katuuza omusajja ajja kukukolera olwaleero nga tujaguza independence eno akumpeera independence mu makaago akumpeera independence mu mwoyo akumpeera independence mu byenfuna akumpeera independence ku mulimo akumpeera independence mu maka akumpeera independence mu byensoma akumpeera independence y'amagezi akumpeera independence y'ensimbi akumpeera independence y'okuganja akumpeera independence y'okuganja akumpeera independence y'okuganja akumpeera independence y'okuganja akusikira ebyali byafa omulabe Sitaani amukutire mu linnya erya Yesu.